Polisi mu bendo bendo lyerwenzoli ekutta abasajja basatu ku bigambibwa nti balina akakwate ku kutemula eyali ssente be wenaali mu district y'e Ntoroko kati omugenzi Kabagambe Jefferson. Abakwate ye Aleruya Habati ahimbisiwe Dewisi ne Mutambi Habati. Okusinzira ku mwogezi w'ekitongole kya polisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango kya Ustrine, bano era bavunaanibwa n'okwenyigira mu ttemu eddala lya mirundi esatu mu disitulikiti okuli Ibanda, Mbarara ne Lwengo. Ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi guno ogw'omwenda, Jefferson Kabagambe yawambibwa okuva mu kibuga Fort Potro, abawambi ne bamusaba ne basaba kantanyi okumuyimbula, wabula oluvannyuma omulambo gwe gwasangibwa gusuuliddwa okuliraana omugampanga mu bitundu bye Fort Potro. Okuvuulwa ab'ebyokwerinda babadde ku muyiggo okuwenja abatemu bano. Ssentebe wa disitulikiti wa Kisoma Atiya Lwangabwanika asabye abasomesa okubeera abasaale mu kwolesa amazima n'obwerufu newankubadde bakolera mu kusomozebwa okutoogerekeka. Ssentebe Bwanika okwogera bino yabadde ku kitebe ky'abasomesa ekya Wakisha mu musomo ogwategekeddwa okubangula abakulu ba ssakoozi abasomesa b'amasomero ag'obwannannyini ng'abeegattira mu mukago ogwa Wakiso Private Teachers Cooperative Union ku ngeri gye bayinza okuterekamu ensimbi n'okwagazisa abasomesa abalala okutereka, n'asaba abakulu bano okubeera ab'amazima ku nsimbi za bannaabwe kibayamba okwekulaakulanya. Naye mu kusoma kuno nga tusoma ebyokutereka ssente tetwetaagamu nnyo bisingako awo, tulina stress etumala. We don't need to learn the principles of economics balancing is me balance sheet. We only need one thing, morals. Kasita tuba n'amazima kati kitegeeza ki? We don't need abantu abasomye nti basomye management kiki account bachelor of business administration. No, basics is a financial literacy. Nze omu ku muntu alina confidence mu basomesa nti nze sirina nnyo kyenyinza bagamba kirala okujjako okubagamba mu nsene enzibu tubeere n'amazima kasi kuba n'ekyo ebirala tetwetaaga. Akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti wa Kisoro era nga ye muyima wa Sako eno Frederick Kingi Kinobe asabye basomesa bano bongere okutereka ensimbi bafune byonna bye beetaaga, naddala ebikwata ku nsimbi zibasuubira okuva mu gavumenti ezinabayambako okwekulaakulanya. Sabagende maaso okuteekateeka ebyetaagisa byonna, kugula akawunti, kutandika okwewola, kutandika okutereka, kibiina kirabike nti kitambula kigenda maaso. Ffe nga Wakiso tweteeseteese okulaba nga tutuusakiriza buli kyonna ekyetaago kinaatusabibwa minisitule y'ebyenjigiriza kukakasa nti abasomesa ffe mu disitulikiti baganyula mbumbi buno 20. Kyetumanyi obulungi nti ssente weeziri, teri yazikwatako, teri yazitwala, wala tulina kweteekateeka. Ssentebe wa Sako ya Wakiso Private Teachers Private Schools Teachers Savings and Credit Cooperative Union Ngobi Abe agamye nti basalawo bakole Sako eno beekolire ku nsonga ezibaluma. Abamu ku bammemba mu Sako eno bategeezezza nti bayise embugu by'obutoogerekeka, naddala mu kiseera kino eky'omuggalo gwa COVID-19 nga n'ensimbi ezabasuubizibwa tebazirabanga. Meya w'ekibuga Lukaya Tamale Chelsea awanja gidda batuuze bakomye okuzimba ebizimbe ebitali ku pulaani, n'agamba nti kyandiremesa ekibuga kyabwe okusumusibwa okufuuka munisipaali. Meya Charles Tamale agamye nti enkulaakulana buli lw'ejja mu kitundu waliwo abatuuze bangi abanyikirizibwa, n'agamba nti Bannalukaya balina okwetegereza era beetegeretegere enkyukakyuka ng'eno, era bakolagane bulungi n'abakozi ba gavumenti mu kitundu bafulumye n'okuzimba ebizimbe ebiri ku pulaani. Mu mbeera y'emu alabudde Bannalukaya abazimba nga tebafunye pulaani nti bakikomye bunnambiro kubanga kiremesa enteekateeka z'ekibuga ezimu omulina okuteekawo enguudo ez'omulembe mu kitundu, n'asaba abakozi ba gavumenti okulambika abatuuze ku ngeri esaanidde gye balina okukolamu emirimu mu kibuga. Ebanga limazeewo nkiraba nti abantu bano ffe tubonoona, ojja kubeera n'akapolotika tonna ate n'oyagala akuyambe mu ngeri yo nga bw'oyagala, naye bw'omusaba amagezi asobola okubuulira ng'ate takuggyeeko na ssente okusobola okufuna ky'ozimbye ekisoboka. Buli kimu kisobola okuzimbibwa, ennyumba neeba ya mizigo gumu eba ebiri, naye mbasaba bagizimbe ng'eri ku pulaani. Kuba olwali tukirabye nti omuntu ayinza okuzimba ennyumba ate ne yeesanga nga afunye obulwadde emmotoka tesobola mmutuukako, ye yafa mu kuzimba n'atatunuulira birala ne tufiirwa obulamu. Naye n'abakozimba kubiriza aba town council okwongera okubeera abeerufu, abakozi benda abasinga okubeera n'ensonga be ba town agents kubanga bano ge maaso ga town council mu nsokolo za Lukaya yonna. Abantu basukka mu 200 bajjanjabiddwa ku bwerere mbitundu by'emikono omulina okubagemera n'okubakebera ekirwadde ekya hepatitis B n'akawuka akaleeta mukenenya.
bino ibadde mu district ye Mukono wakati mukugula oweddwalire pya mu kitundu ekyo era ne kizuulwa nti endwadde zino zibadde zisuuliriddwa ebitagambika ng'essira liteekeddwa nnyo ku kirwadde kya COVID-19. Bwe yabadde agulawo eddwaliro eryo eritumiddwa Angel Medical Center omubaka munisipaali ye Mukono Betty Nambooze Bakireke yagambye nti emisolo ku malwaliro ag'obwannannyini gisukkiridde so nga n'oluusi abamu ogusinga gubaggibwako mu ngeri nkyamu era emenya amateeka. Nambooze yategeezezza nti gavumenti ez'ebitundu size zirina okuwooza emisolo egya layisinsi kyokka ebitundu bingi mu gavumenti ez'ebitundu ebitundu ebyo ebisinga okuwooza ensimbi eza layisinsi olwo nekitaataaganya abantu abakola bizinesi ez'enjawulo nga bangi baziggibwako lwa butamanya. Njagala okutegeeza abantu bonna abalina amalwaliro n'abo abatunda eddagala ezzungu nga baatongozebwa olukiiko olukola ku byebulamu mu Uganda oluyitibwa Medical Council nga lwabawa olukusa okugenda okujjanjaba. Mbasaba bategeere nti Mukono Municipality oba Mukono Central Division bo tebalina jiwa musolo mulala kubanga ogwo baba bamaze okusasula omusolo gwa license. Akulira eddwaliro eyo David Musenze agambye nti bakizudde ng'ekitundu kino kikyalina obunafu mu kulwanyisa endwadde enkambwe nga kano ke kadde okwongera okukwasizaako abantu mu kitundu okutereeza ebyobulamu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, kilaabu y'omupiira eya Vipers ekukyangira mu liigi ya binywera eya Uganda Premier League ekakasisa nti etadde abadde omuzannyi waayo Omuteebi Shaban Muhammad anoonye ekibanja awalala oluvannyuma lw'enjuyi zonna okukaanya okusazaamu endagaano y'omuzannyi oyo. Shabani Muhammad endagaano ye ne Vipers ebadde sigaddeko ebbanga lya mwaka gumu era nga ensonda ezisigika zikakasisa nti omuzannyi ono ali mu nteeseganya ez'okuddamu okwegatta ku kilaabu ya Onduparaka eyamuola. Ono yegatta ku Vipers mu sizoni ya 2019-2020 nga ava mu kilaabu ya Raja Casablanca ya Morocco era azannyidde Vipers mpira 8 ekiseera ekyo mwatebedde goolo emu yokka era ono atawanyiziddwa nnyo obuvuno obutamukkiriza kuzannya mpira nga buli kadde abeera mu kujjanjabwa. Ebyo nga biri bityo, empaka za Premier League Bungereza ziddamu okuzannyibwa n'omupiira gumu nga Leeds United egenda kutunka ne Liverpool ku ssaawa 12:00 ez'akawungeezi wabula ng'emipiira egizannyiddwa mu kiro ekikeesezza olwaleero. Gigenza okugwanga Crystal Palace ekubye Tottenham goolo 3 ku bwereere, Arsenal ekubye Norwich City goolo 1 ku bwereere, Brighton ekubye Brentford yekubidde Brentford omwayo goolo 1 ku bwereere, Manchester City nekubida Leicester City omwayo goolo 1 ku bwereere, ate Manchester United netimpula Newcastle United goolo 4 ku emu. Emipiira emirala egizannyiddwa, Southampton egudde maliri ne West Ham United nga mpawalengedde katimba ka munne, ate Wolverhampton Wanderers ekubidde Watford omwayo goolo 2 ku bwereere, so nga Chelsea etimpudde Aston Villa goolo 3 ku bwereere. Bannaffe agesaawe eno bwe gatyo bigagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga.